Abakaramoja abalumizibwa amaaso bongedde okugenda mu ddwaliro lya Nikle International Hospital akati bakunukiza 50. Abalwadde mu ddwaliro lino baleetebwa minisita akwasa empisa Reverend Father Simon Peter Rokodo era ng'omusasi waffe abasanze bajama ebitagambika. Akuliddemu Abakaramoja bano John Nokoma ng'ono omusomesa omutendeka agamba nti obulwadde bw'amaaso bungi nnyo e Karamoja era bano abaleeteddwa okufuna obujjanjabi be batono kubasigaddeyo. Nokoma obulwadde bw'amaaso abutadde ku musana ssaako n'obukyafu obuli mu kitundu ekyo ate nga tebalina na malwaliro agasobola okujjanjaba endwadde z'amaaso. Good access to many services that he wants to move and get, he cannot now go and look for something. Abakaramoja bano bajjanjabiddwa abakugu okuva mu ggwanga lya Butuluuki era nga basanze akaseera akazibu okujjanjaba abantu bano olw'obutamanyira mbeera gye baleeteddwamu. Ye omusawo omukugu mu ddwaliro lya Nikle International Hospital Dr. Ugulakan Kaskini omu ku balongoseza amaaso agamba nti bangi ku bo basangiddwa nga balina ensenke era abamu emunya zijjiddwamu ne bateekamu endala. This is important because when the cataract advances, the lens becomes very hard. Ono agamba nti endwadde eno eva ku musana omungi ennyo naddala okuli Karamoja era ng'abantu b'e Karamoja abawadde amagezi okufuna galubindi ez'omusana okusobola okwewala obulwadde buno. Dr. Ugal agamba nti Abakaramoja bano obujjanjabi bafunye bwa bwereere ng'eddwaliro lino bakwongera okuyambawo bonna abalina endwadde ez'enjawulo naye nga tebeesobola nga babawa obujjanjabi. Ivan Lubega yakusakidde kuli eno ku lwa Bukedde TV.